My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان على نفسه ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول. النور في الدنيا يزيد. Obwo kumpi bwange newe bali kwanukula kusaba kwa musabi yenna idha daani wonna wanaabansabidde naddala mwezi gwa Ramadan falyastajibuli abanoonya okunsaba mbanukule beekwate ku bino wammanga ekisooka falyastajibuli banyanukulemu ebyo byenjagala banyanukulemu ebyo bye nabalagira banyanukule mukwewala bye nabaziiza bye nabagaana wali yu'minu bi ekyobukkiriza akikomyawo nsonga ya kubiri ku Allah gwana yanukula banzikiririze eddala mu byonna bye beetaaga okunzikiririzaamu la'allahum yarshudun lwe bajja okuba ku bulungamu tujiddemu aya eyo wa idha sa'alaka ibadi anni Allah khitabu yali agenda eri wakitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama abaddu beebuuza embeera eyakanyigo kawuka kafuusa kawuka COVID-19 obulwadde obwavu bufuusa obwavu embeera eyakanyigo efuusa ekirala tukole ki mukusaba Allah waffe tabaraka wataala baatukirira wekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga bamubuuza nti akaribu rabbuna fanunajihi ambaidun fanunadihi owekitiibwa Allah jalla jalaluhu omulezi waffe bulijjo gwotukubiriza okusaba ali kumpimpi bwe tuba tumusaba tumusabire mu ddoboozi likakamu twogeremu kama ne bwe tuba tumusaba ali kumpi ambaidun oba aliwawanvuko tukowole mukowole kati Allah jalla jalaluhu mukwanukula ekibuuzo ekyali kibuuziddwa omubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwe kumugamba abanyonyole byonna ebinaabaleetera okukakasa nti Allah ali kumpi ne we bali era obw'okumpi bwe ne we bali wakwanukula okusaba kwa yenna n'amusaba mu mbeera yonna mwanaamusabira wonna w'anaamusabira kyonna ky'anaamusaba kasita aneekwata ku bibiri kasita anaayanukula Allah bye yamulagira kasita anaayanukula neyeewala Allah bye yamugaana
waliyuminu bi wakati mukumukiririzamu Allah ngo mugagga wakati mukumukiririzamu Allah ngo omukwana taina yo wa mukwano mulala teri wa mukwano yenkana Allah tabaraka taala kubakiriza atuuliriza kozesa Ramadhani yenu okusaba Allah tabaraka taala gwenga gwe ngwenga gwe okusaba ku obwetaavu ne bizibu byo nana abikumalira Allah wakati autosawo muntu yenna bwetaavu bwo nga gwe muleziwo Allah utewate kwa kubawo kitonde kyonna siseka siimamu sani deal eri wakati wo na muleziwo tubedebe nkanya singa wabawa kakisa kusinkana omukulembeze gwanga lino Uganda His Excellency akakisa ako nga kako gwengaggo kusinkana naye munnyonnyolegane byowuliro yagala okumunnyonnyola akunnyonnyole byeyandyagadde okunnyonnyola ako kamwako okubiri nga kakisa akaliwo kakutuma IGP Mr. Ochola kubukisa obumiru ebiri wandiyayanidde kaliwa ekituufu kiri nti nkibuuziza mu mbeera ngenderere nga teri yayinza kwagala kutuma nga waliwo omukisa gw'okwetuukira oyinawo omukisa gw'okwetuukira eri Allah tabaraka wa taala okumwennyonnyolera naddala mwezi ogwa Ramadhan akaseera mu bimu ku biseera ebiri prime ebiseera ebyokye ennyo mu biseera ebyanukulirwamu ennyo okusaba asaim hina yaftiri kusinziira ku hadithi entuufu omusibi mukaseera k'okusibulukuka tukozesa akakisa k'okusibulukuka okuviira sibulukuka olusembayo mu mwezi ogwa Ramadhan n'obutaganyalirira nsibulukuka mu nnaku eza sunna tegeka tegeka akaseera akooma weteeketeeke kakusange nga byonna wabyejjeeko buli ekiyinza okutaataganya ogenda kwogera na munene Allah ogenda na kwogera na mugagga Allah ogenda kwogera na kamala byonna omutonzi wo omulezi wo omugagga wo owamanyi wo mukwano gwo omwagalwa wo banji nga tugenda okwogera ne betulabanga abanene mu ggwanga masimu ofuna gyogaleka ebina kutataganya byonna enyambala n'ogitereeza n'oteekateeka byogenda okumugamba tusaane ekyokusookera ddala kwetegeka nga tugenda kwogera na Allah tabaraka wa taala bannange tuyina ebizibu bingi gw'olowooza ani agenda okufukamira mu maaso ga Allah olufukamira olunannyonnyola ebizibu byo ye nga talina bibye ng'ofukamidde mu maaso ga Allah naddala mu kaseera k'okusibulukuka wanika emikono munnyonnyole Allah olunnyonnyola lwokakasa nti ekituufu kiri nti nzikakkanidde ddala mulaze nti nnyina ye yekka fal iftiqar omuntu okugyayo obwavu bw'obunaku bwe obuteesobola bwe mu maaso ga Allah bw'aba amusaba nsonga semasonga mu nsonga Allah kwasinzira okwanukula al iftiqar omuntu okulaga nti munaku mwavu muwejjere munkuseere talina kayinza kwesobola byonna Allah we gw'alinamu essuubi gw'alinamu obwesige fukamira ku lusibuluko olusooka mu nsobi ze tukola basinga okusibuluka kutusanga mu makubo kutusanga ku mizikiti kutusanga ku maduuka haji osobola okwerekereza mu Ramadhan eno nonnyukanga nga bukyali wakati mu kadde ako kayayaaniro kalulunkanira kakusangeka wokakasa nti nja kuba nteredde bulungi awo wentereerera essimu ziveeko saa 12 kitundu essimu gijjeeko mu mbeera eteekateeka ebirowoozo byo bigenda kwogera na Allah tabaraka wa taala wakati mu kusaba Allah jalla jalaluhu abazadde tusabira abaana baffe abazadde tusabira abaana baffe embeera tugiraba embeera tugiraba n'abaana tusabire bazadde baffe muzadde tasabirwa nga amaze kufa muzadde asabirwa ebbanga lyonna n'omwana asabirwa ebbanga lyonna mukyala asabire bba mukyala okusabira bba omwami okusabira mukyala we bangi tulabanga ebitatukwatako bane si bituufu buli ennaggwa owulira oyagaliza obulungi mu dduniya alaika antadduwa lahu
kyabuvunaanyizibwa okumusabiranga Allah tabaraka wa ta'ala, kyabuvunaanyizibwa okusaba Allah jalla jalaluhu naddala mu mwezi ogwa Ramadan, naddala mu mwezi ogwa Ramadan. Buli lunaku tulukozesenga ddwo mu kusaba kwaffe, ko n'emirimu gyonna egisigadde buli lunaku lubeere mustakilla, lwetongole by'olukoleddemu. Tosobolanga mbye wakoledde mu lunaku lw'eggulo bikugayaza olwaliro, nti jjo namusaba Qur'an jjo nasoma nnyingi olwaliro kangireke. Buli lunaku tulukozese ku lwalwo n'okusaba mwe tuba tukutwalira, tusabenga Allah tabaraka wa ta'ala ennaku 29, ennaku 30 wakati mu kusabira abafu baffe. Kino tetwagala kikereya, katukikuddiremu. Edduwa ez'okusuubira nti abantu bamala kuŋŋaana okusaba Allah tabaraka wa ta'ala si ntuufu, era teweekooya. Tuli ku ssente, tuzinoonya bukubirira edduwa ya haaji, nedda sente zireke tutawaanya. Okusaba Allah tabaraka wa ta'ala tekuliiko kakwakkulizo ka kumala kugabula bantu, tekuliiko kakwakkulizo ka kumala kuŋŋaana. Abanaasaba Allah tabaraka wa ta'ala, ow'embaala asobola okusabirayo Allah, n'asabira muzadde waffe, n'owe Fort naye n'asabira muzadde waffe, n'owe Kampala naye n'asaba, na buli muntu wawangaalira, na buli muntu wawangaalira. Akasente akandibadde akeddwa n'okuliira kawamu tusobola okukakwata. Yisima embaale, Zaituni e Luweero, Sumaiya e Masaka, Jamiru Erukaya, Habibu emitiyana, asobola okukwata omutwalo gwe gumu n'agugula mu Qur'an, n'enniya ya Qur'an eno ng'agigenda giwaayo mu masjid, n'ekigendererwa kitaawe afunengamu empeera kubu yenna lisomanga Qur'an. Empeera ezo kitaawe azifuna, olufuna olusinga ku kuliisa kuli okw'edduwa ze twalemerako nga n'embusiraamu tezinayo bujulizi. Tulabye nnyo butafumiitiriza eddiini eno, ne tugiganyaliriryo gisoma muntu n'asuubira nti eddiini enemutegererwa butegererwa. Nedda, nedda ebikwata ku ddiini naddala okusaba Allah, wallahi keweegongobaza gwe neweeremaza, n'osuubira nti banaakutegereranga butegerezi bw'otegendereza ogwa mushiriki, bw'otegendereza wandigatta ku Allah tabaraka wa ta'ala. Idhan wekkiririzeemu, naku zino bakita kwebereramu nti osobola okusaba Allah n'akwanukula. Gwe muli ensonga z'owuliranga Allah kwayinza okusinzira obutakwanukula, ezo zennyini weetereze. Nze namusobyasobya bingi bimwetondere, nze gwe mulaba ndi munafu mu kusaala bitereze. Ebintu bingi bye tuteekwa okukola nga ffeffe olw'okunoonya okuggulawo emiryango gya Allah okutwanukula jalla jalaluhu. Tusobola nga famire okufunangayo olukuŋŋaana, ne tulirako wamu nga buluganda. Mu lukuŋŋaana olwo tusobola okugutegeka nga musomo, ne tufunanga baseeka ab'enjawulo, baseeka babiri, baseeka basatu, oba ku busobozi bwaffe seeka ne tufuna omu, ne tulirako awamu. Oluvannyuma lw'okulya sheikh n'akwata omuzindaalo n'abakubi atujjukiza mu ddiini yaffe. Mu byo seeka najja atugambira ku baganda baffe abagayavu mu kusaala, najja atugambira ku Hamida eyeeraguzalaguza asuubira nti obwavu mwali yeetaaga kumala kulima bijja, asuubira nti obwavu mwali gundi yamuruga, ne batubuulirira ku kuyunga Oluganda n'obulungi bwakwo. Nkakasa bwe tunaategekanga buli mwaka entula ezifaanana bwe zityo ne zijja zisikira giri emikolo gy'edduwa, entula zino tugenda kuzifunamu olufuna lwe tubadde tetufuna ate mu ntula ziri. Mugayavu mu kusaala agambibweko nga seeka yamugamba Jamiru ayina empalana ku munne naye bamugambeko, gundi yakutulawo Oluganda ne gundi naye agambibweko, gundi yeyeeraguzalaguza aweza gundi yandoga naye bamugambeko. N'oluvannyuma seeko yasobola okutunnyonnyola ebikwata kusaba Allah, kubanga tunaakuŋŋaananga kusabira bafuffe twamaliriza ebyaffe byaggwa. Ffe bennyini abakuŋŋaanya okutegeka omukolo gw'edduwa ogw'okusaba Allah nga tusabira haaji omugenzi kitaffe, naffe tuli beetaavu.
Kino kitegeeza nti omuntu asomesebwe butya bw'asaba Allah, dirwa ateekwa okumusaba, biki Allah kwasinzira okwanukula, biki Allah kwasinzira obutanukula. Omuntu awangale ng'amanyidde ddala bulungi nti nze kennyini nakanja kojja Hamida, nsobola okusaba Allah wange nannyanukula tabaraka wataala. Atuuliriza nga tusemberera okuvaawo wano ku kusaba Allah, tugende tufundikirire ku birungi bya Ramadan, tukusibirire ensonga ssatu ku peeji eno Allah kwe yalalikira okusiiba, okuba tokimbukiriza bwaffe obutagijjaayo. Ekyokubiri, Qur'ani yaffe naddala mu Ramadan. Ekyokusatu, okusaba Allah tabaraka wataala naddala mu Ramadan. Nkwegayiridde va ku byanda baseeka gundi mudduwezo nga yetavaayo, ffe baseeka mutuleke, tuyina ebigendererwa ebisukka gwe ku byolaba. Bino ntera okubibuuza, seeka gundi akulumye omutwe gwe gweweesigamyeko gwekiririzaamu akulemeza mu dduwa, ewuwe gwe wali ozuuliddeyo nga buli mwaka buli Ramadan edduwa esooka waseeka, gulooza lwakiyo tezibaayo? Bintu bigende empola mwana wange. Seekawo oyo gw'oyinza okutujuliza si ye yasomesa oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Eddiini eno omusomesa waayo asooka mubaka wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tayina kitegeeza ddiini kyeyaleka tasomeseza. Ekituufu kiri nti ezo edduwa mu Ramadaani ez'abafu tazisomesangako, tazisomesangako. Kati ojja kukemebwa okumbuuza nti kati baseeka bazijjawa, babembekereza obabuuze. Tebayinayo yadde ekitundu kya hadith kyebayinza kukujuliza. Ithan weerwaneko eddiini eno, tugisome tugiteeke mu nkola. Eddiini nyangu, agikalubya abatagitegedde butegeezi. Kigambo kyaffe ekiwunzika, birungi bya Ramadan tufuna kimu kusiiba kuno kwe tulimu. Ekisookera ddala, aswaumu amrun min indillah, kigambo kusiiba kiragira okuva eri Allah, ekidda gye tuli mu bunafu bwaffe. Nsaba onsikire ekifaananyi. Omugagga gw'okakasa nti talina kyakwetaagako bw'abaako kakutumye kyakulabirako Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, najja atuma Maweje, najja atuma Imamu Kyeyune, najja atuma ggwe, okimanyi nti enkola gy'okolamu kyakutumye eba ya bwegendereza ebitagambika, ng'okirabanga afunye akakisa naawe Ssaabasajja okutuma. Bwe kibanga kinukkirizanga ddala kyekituufu, oba His Excellency nga yakutumye, okimanyi nti nebwe oyitako mu kkubo bagadi Maweje sitya n'endagaano zonna z'obadde nazo abantu bakubira amazima nga nti Maweje tetujja kusobola kusinkana, His Excellency alina waakyantumye. Era mwana nga nabe okubidda bakwegomba kati ha Maweje sebu nnaku zino munene, sule nnaku zino tagambikako, gw'okimanyi nti His Excellency kati gw'atuma. Naffe kakisa Allah okutuma okusiiba omwezi ogwa Ramadan, gwe tokimanyi nti mu bantu bonna be yatonda alonzeemu babale baatumye ekyo? Towulira nga kyandibadde kyakwenyumiriza omuntu ekimukwasa essanyu okwebuza nti Jawuhara nzaani, Hamida nzaani, Zainabu nzaani, Farida nzaani, Allah gwatumye nsiibe ennaku 29 ennaku 30. Gworoza Allah mu kitiibwa kye mu bbeeyi ye mu buzito bwe Allah ayina yafuna kubosiiba, era obutasiiba bwaba tasiiba gworoza nya kyagenderako nabwe kumbirungi by'okusiiba ekitokera ddala amrun min indillah, kiragira okuva eri Allah tabaraka wa taala. Okudda gye tuli febaani Allah baawaayo akakisa akatulagira kyayagala nga kinaamusanyusa era ng'anaakisiima. Ekyokubiri, aswaumu junnatun, okusiba kuno ngabo ng'omuntu eyasiibye afuna okutangirwa okugwa mazambi mu mbeera etabaddewo myezi gisigadde, ng'asaana akozesa okutangirwa okwo mu mwezi ogwa Ramadan kumubeerera okutangirwa n'emyezi egisigadde.
muntu yasibye tanywa sigala, muntu yasibye yewala okulimba, muntu yasibye yebanja okusaala, nabwe gutyo ekimubanja okusaala kusiba kwekuno, ekimubanja okusaddaka kusiba kwekuno, ekimubanja okusaba Allah kusiba kwekuno, ekimubanja okulekayo sigala kusiba kwekuno. Engabe eyo emutangira okugwa mu Allah byatayagala, engabe eyo emusika okukola Allah byayagala, asaana emirundi gyonna agyekuumireko n'ebbanga lyonna kitwale nti afunye kakisa. Atuwuliriza era atulaba, kigambo muntu Allah kukuuma ng'obwenzi buyimiridde kya bbeeyi. Era kkiriza ne kano tukajjirewo ddala, wenna eyayawukana ne gw'oyita bbaawo yadde temuli bawoowe, so nga tebwemutaba bawoowe temuba bafumbo, muba mu butambuze. Nkwegayiridde nnyo toddayo wa mwami oyo ne mwami Kamadi Hamza, omukyalo oyo tomuzza paka nga mumaze okutereeza, paka ngukuwa kuwedde tunawo negwo kira. Kankubuuze, gwe muli olaba tuba tuli ku mulamwa okuwummuza obwenzi omwezi gumu, obutambuze tubuwummuze mu Ramadan tubuwangaliremu emyezi kumi na gumu, gw'olaba kiina amakulu? Kozesa Ramadan eno wenna abadde yawummuza omukyala wo yaddayo ewaabwe omalirize okusiiba, naye yaddayo ewaabwe asobole okusiiba tadda, okujjako nga byonna tumaze obbitereeza. Kabeereyo n'omwezi ogw'okubiri nga bwetwesetinga tuteeketeeke nikah yaffe mu bufunze bwayo, tuve mu haramu tuve mu zambi liri. Engabe eno eyatugoba mu bwenzi mwezi gwa Ramadaani etugase n'ebwe lwa Ramadaani. Ekyokusatu mu birungi by'okusiiba, mwana wange mu mwezi ogwa Ramadan shayatini zonna ziggalirwa, zisibwa ku njegere, tewaliwo mwezi mulala kakisa shayatini okusibwa ku njegere, omukkiriza afune wanywera ku tuzi mu kusinza Allah tabaraka wataala. Kyova olaba emizikiti gijjula kuba shayatini nsibe, obulyaza amaanyi bukendera kuba shayatini nsibe, amabaala gakaba mu Ramadan kuba shayatini nsibe. Kati ate buno bwe tulaba tuyitayitamu, baba basigalamu element, basigalamu obuufu nga basaana kwetereza. Nabwe gutyo tukozesa akakisa kano nga shayatini ziri ku njegere okwerwanako, zinagenda okuyimbulwa nga ku luno siza kutuyiikiriza luyiikiriza luli lukadde. Ekyokusatu mu birungi bya Ramadan mu mwezi ogwa Ramadan, tughlaqu abwaabu niran, emiryango gy'omuliro gyonna giggalwawo, watuftahu abwaabu ljinan, emiryango gy'ejjana gyonna ne giggulwa. Akakisa chance z'okuyingira ejjana mu mwezi ogwa Ramadan ziba waggulu, ate z'okuyingira omuliro zikira ddala wansi. Osaana okozesa akakisa ka Ramadan mbirungi byetunaafuna, wakati miryango gy'omuliro okuggalwa egyejjana okugulwa, tetumanyi wa gye tugenda kunzikira bulamu bwaffe. Atuwuliriza era atulaba, tusaana tulwanire wano mu Ramadan bwezizingirire, bwaba Allah yatuwandiikako nga mu kututonda yatutonda tuli bamuliro, tuyinawo akakisa okumulajanira mu mwezi guno okumusaba Allah tabaraka wataala. Olusaba olulimu n'ebikolwa by'okwebanja eddiini, Allah atukyusize mu muliro gye yali yatuwandiika, atuteeke mbagenda okuyingira ejjana ng'emiryango miggule. Ekyokutaano mu birungi bya Ramadan, empeera y'okusiibanga yo yagyesigaliza Allah ku lunaku lw'enkomerero. Allah agenda kugyekwasiza omusiibi mu mbeera ya special, mu mbeera eri khas, mu mbeera ey'enjawulo. Olabye otya? Nsaba onsikire ekifaananyi nga Allah azuukizza okuviira ddala ku Adamu alayhi ssalaamu okutuuka ku muntu gw'alitonda alisembayo, nga ffenna weetuli bakuyiteyo nti Ismail, Hamza, Jamiru, Ibrahim, Fatima, Sharifa, Hawa, Fatima n'abalala. Allah akuyiteyo nti mmwe mu mbeera y'enjawulo mujje mufune empeera yammwe ey'okusiba kwammwe, ng'enkuyanja y'abataasiibayo yadde olunaku. Oba ababisiiba ne babisibira ku bukkiriza obutali butuufu, wallahi nga bali mu biwoobe nakaba na maziga agatagenda kukoma.
okuyitayo ojjo kwa swe kirabo kyempeera yo mbutongole diri basanyu lya nkomeredde diri basanyu lya njawulo nabwo gutyo wenna omusiibi munnange nkusaba obufuna essanyu ku mutima gwo ekisooka allokulonda yokutuma akalimaako ekyokubiri allokulonda yoberemu abo baaliwo ekirabo mu mpa ey'enjawulo nga n'abasiibi ekyomukaaga abasiibi balina omulyango special gwe bagenda okuyingiramu ogwejjana ogutali gwabo nnabasome abasiibi omulyango ogwabo mwe bagenda okuyingira guyitibwa rayan nga malayika ziyimiriddeawo zisunsulamu nti aa gwataasiba pulize wano si wammwe wallahi nga gwabadde mukolo baseekaffe tulaba bambi batulyako sho batulyako ebitiibwa mu kaseera k'emikolo bga nti mmwe baseeka twabategekedde wali sheikhe ne bafuna empombo zaabwe ez'enjawulo balina oluwombo lwabwe olw'enjawulo ku lunaku lw'enkomerero abaasiiba diri basanyu lya nkomeredde nga bo bagabuddwa mu mbeera ey'enjawulo bayingiridde mu mulyango gwabwe tusaba allah ow'ekitiibwa atuteeke mu basiibi omwezi gwa ramadan olusiiba olwabakkiriza mu layini y'abaatusooka mu basiibi omwezi gwa ramadan olusiiba olukubisiza mu Qur'an gye babadde nga basoma mu myezi egisigadde abasiibi omwezi gwa ramadan olusiiba olusaba allah tabaraka wataala buli konna ke beetaaga tusaba allah yanukule okusaba kwaffe allah yanukule okusiba kwaffe allah akukkirize tusaba allah ow'ekitiibwa ramadan eno na zonna ze twakulembeza naddala eno allah agitufulire ensonga ey'okweyubula okwezza obujja okweddaabulula mu byonna ebitegeeza eddiini byonna bye tubadde mu ramadan tusaba allah abitulekere n'emyezi egisigadde tuwangaale nga tusiibako ennaku eza sunna tuwangaale nga qur'ani yaffe twagiadopti nga twagisigadde tuwangaale nga tuli basabi ba allah n'emyezi egisigadde tuwangaale nga tuli basaddaasi abalumiriganwa abasaasiragana n'emyezi egisigadde tetujja kusingakaawo ekigambo la ilaha illallah muhammadun rasulullah yempaji omuntu gye yeetegereza neemuggusa ku bukkiriza n'atuuka n'oggwanira okusiiba ko n'okukola emirimu gyonna egisigadde ekigambo ekyo tukyetegereze nnyo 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 buli lwekinyikira mu mutima bukkiriza bwe buba bunyikiddeyo buli wekitabeera n'obukkiriza tebuyinza kubaawo fabaraka llahu fikum wanafaa bikum wakathara llahu min amthalikum wawafakana llahu jamia lima yuhibuhu wayarda temunerabira mu kusaba kwammwe ndi mwetaavu ekituufu kiri nti oba olyawo n'okubasinga erinnya lyange olinokolerayo mu mbeera ey'enjawulo wakati mu kusaba allah ow'ekitiibwa ffenna atusaasire allah atusaasire allah atusaasire allah atusonyiwe allah atutaase kigambo bwavu nsaba allah ow'ekitiibwa tutaase kigambo bwavu biteeke mu dduwaayo nange nkwegayiridde tonneerabira allah asaasire abafu baffenna abafu abasiraamu bonna abakkiriza okutwaliza awamu tusaba allah ow'ekitiibwa basaasire era abasonyiwe abakubisizemu ebyo bye baalongoosa ebyabasobako tusaba allah ow'ekitiibwa abaddiremu insha allahu tabaraka wataala إنه ولي ذلك والقادر عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جبت لهم كساقوا نقطة جزاقوا من نانجي تولوا فنجم الوقت زورا تيم يفرايا erese essuula empya mu kusaasaanya ekigambo kya allah tabaraka wataala mu ggwanga munda ne wabweru ng'eyita mu kusaasaanya emisomo egitusa ku bannaffe abatasobodde kujja mu masigiti abatasobodde kujja mu semina oba mu dalasa n'egibasanza gye bali olwe n'okuba nti tuzudde ensonga eyo ne tulaba nga waliwo obwetaavu baganda baffe abathorayo okubanga bakolawo production house okuba nga ebayambako mu kwongera okukulaakulanya ekitone kino ekyokusaasanya ebigambo bya allah n'omubaka sallallahu alaihi wasallama okwetolola ensi yonna kwe kuteekawo production house okuba nti tuyambaku bannaffe bano okuzimba ekifo ekyo gye bujja ekiyinza okuba ekyomugaso oba oliawo
mchisawi chada awa biyao ni hii tabaraka wa taala mkasera kano mkutegeza nti solo kupango bayambako no wadu kilirango ita ku 0 musanvu 0 tan emu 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 mwenda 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 biyao ni hii tabaraka wa taala oboli yao nishibiranga chichimu nawe chulibu tademo kuboli ya Allah tabaraka wa taala chandi beda musada katulijari ya muzimu kusadaka zoe zikulukuta zoe lileka mbulambo no obwensi tawela bilanti abamanyibatu kubiriza nyo okubanga weru wanako kuleka osada katulijari ya mbulamu uvo ogendo kufa ofisigazi ya akantu mulivange mpera nizi kusange yoyoli bithi ni hitabara kwa taala kubanga ya tugamba sallallahu salama idha mata ibn adam inkata amaluhu illa min thalathin omwana dambu abajulu kusembulambu na wensi emirimu jojo na jigwa o kujia kesatu emirimu jesatu ya menyamu sadakatun jariya sadake kulukuta wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu alhamdulillah. My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تهرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول نور في الدنيا يزيد.